Uganda, mbeera mu ggwanga lya Oman. Era contract yange yaweddeko, era nange ndi omu kwabo abaye registering ne embassy eya Saudi Arabia abali mu nteekateeka ezikoma weeka. Era bwe twawulira amawulire ago nti twe registering baagala okuddeeka, era twawulira bulungi era twasanyuka nnyo, era ne tufuna ne tuwulira nga tufunye essuubi nti essaawa yonna tuddayo eka. Naye Ministry ya Health obubaka buno bugende gye muli. Bantu mwe muyiga okuwa bannayuganda levels. Simanyi oba bakadama okuva e Uganda ne tujja mu mawanga we tuli okukola oba twaza musango. Ositula otya kadama we Omani n'ongamba nsasulire hoteeri ya 15,000 buli lunaku okumala ennaku 14, onsuubira nkolera ssente mmeka? Lisiti yafuluma ne muteekako ne lisiti za hoteeri zize mwagala tusulemu. Naye nga hoteeri eriko ya ssente ntono ya 15,000. Ne mututeerako kotoliyo hoteeri, ne mututeerako munyonyo resort, ne mututeerako ziriwa. Kadama we Omano nsuubira 15,000 ya buli lunaku, 28,000, 20,000 buli lunaku, mbanzi je wankolera ssente mmeka? Mwe muba mwavuddeyo okutuyamba, mutuyambe, naye obukwakulizo bwe mutaddewo obutulemeredde. Tugezezaako okuwaayo ensonga yaffe ku embassy, naye batugamba nti etteeka lyava mu Minister of Health ye yateekako ezo hotels, nti teeka tuyina okubeera mu private karantini, tuyina okubeera mu private places oba mu ezo hotels ze baataddeko. Nga teeka era wadde oyina eza tiketi, naye nga eza karantini toyina era tosobola, bakugamba tiketi togisasula. Naye ngamba ddala mu butuufu mubeeremu n'ekisa. Nze kadama we Omano nga masasule munyonyo resort, ngese lwaki temutuwa levu? Lwaki kuno omulundi temutusaasirako? Okusigala e Uganda ne tubeera ku nguudo ne twetunda ne bakifeesi ne bakuba obuteeyi nga bye mwagala, okujja okukola twakola musango. Bwe muba musazeewo okutuyamba, lwaki temutuyamba mu mutima mulungi? Lwaki ne mututeekako obukwakulizo obwenkanidde awo ate nga mwagamba muyamba abali stranded baba nga be registering? Kati omuntu ali stranded 28,000 ez'osula mu hoteeri buli lunaku abazijeewo. Tetuyina ssente mutuyambe. Lwaki mututadde mu mbeera ate ne mututeeka ne ku bunkeeko obusinga bwe tubaddeko? Mututadde ku bunkenke obusinga ne bwe twabaddeko emabega nga temunabitandika. Twasooka okufuna essuubi nti tugenda okuyambibwa, naye kati we bituuse mulinga batwejjako bwejja. Twaregisitalinga, tugenda okulaba mu lisiti y'abantu abagenda ku Friday esooka mbu bantu 18. Kati abantu 180 mbu yenyonyi mwakanyonyi katono. Lwaki mu booking akanyonyi akatono ate nga simwe bagenda okutusasulira tickets? Lwaki temusitula enyonyi ennene n'abalala ne tufuna ebifo? Twegayirira abasajja ku embassy nga nteeka ku lisiti za tiketi nziyina, naye bagamba akanyonyi katini. Akati ne mubadde mukateekawo nga simwe bagenda okutusasulira tickets, nga teri ku booking hotel etali ku lisiti gye mwataddeko. Tuzijewa
nga n'abamu tebakyasasulwa, abamu balwadde, abalala ebiyumba baabiddukamu dda, emirimu tebakyagiriko baagiddukamu. Lwaki gavumenti yaffe, lwaki? Lwaki mututuusiza ku mbeera etuleetera n'okwejjusa? Lwaki tuli Bannayuganda? Lwaki mututuusiza ku mbeera eyo? Neweejjusa lwaki oli Munnayuganda? Abafilipino babatwala, Ababangali babatwala, naye Munnayuganda netubadde tuzeemu ensuuyu, naffe tugenda okuyambibwa, naye ne mulituleetako obukwakulizo bwe tutagenda okusobola. Bwe muba musazeewo okutuyamba, lwaki temutuyamba? Oba bwe kiba kigaanye, lwaki temutugulira airport ne tukomawo eka? Tukooye, we need to go back home, we are tired. Kadamawe Oman ye yakola ki? Be mwajje kata, lwaki bali mu hostels z'abamakerere nga tebasasula, naye nga Kadamawe Oman gwe mwagala asasule emunyonyo? Lwaki minisitule ya eresi? Lwaki ebintu byaffe obirinnyeemu? Lwaki temutuleetera ennyonyi ennene? Abachayina chansi babbosa okutusasulira tiketi ne tuddayo eka. Temumanyi obulumi bwe tubeeramu, naye ate nammwe mutwongeredde obulumi ku mitima. Embeera ebadde Uganda mugimanyi. Ffe abali eno ffe abadde bawaniridde families zaffe nga tebakola, nga tuzirabirira. Kati ffe tuzijjewa eza kalantiini gwe mugamba? Tetuwakanya kalantiini, tetumuwakanya n'akatono. Tukimanyi nti ekirwadde weekiri, weewaawo era tetulina gwe tunenya. Naye embeera nga bwe yazze, tuleke nti okunyiga muno mu bugenderevu. Embeera yatujjira ffenna, naye ate lwaki mututaddeku obukwakulizo obukakali bwe tutagenda okusobola, ate nga tulina otwagala okutewaka? Tukooye, tukooye minisito kyeni, lwaki oleetagwa amateeka amakakali ku Kadamawe Oman mbw asule emunyonyo? Gwe bw'oba okwata obukadde n'obukadde, olowoozeza 2008 simanyi 15 myanya 18 gw'obuwulira ng'obusente obutono, naye ne weerabira nti waliyo omuntu omunaku obusente obwo abukolera omwezi, omwezi mulamba nga Uganda nga bw'akolera? Gw'obulaba ng'obutono kuba oyina? Ngangala okutugamba okuva ku Entebe, yambuka ekitoolo, genda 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 kubayitakirire Namulanda mpaka Kampala kajasizana, najja nankumbi Kibuye Kampala. Tekuli kifo kye busobola okusaamu Bakadama. Waawo n'ennyonyi etulese, nti ennyonyi mwabuukinze entono, abamu tusigalidde mu bulumi, nete nga n'amateeka ge mutaddeko ge gatulemesezza. Atayina za private quarantine tasasula tiketi. Lwaki mutuleetedde okwejjusa nti lwaki tuli Bannayuganda? Lwaki omuntu wa wansi korona yazze ne tujira? Gavumenti yaffe, pulezidenti waffe, oli ludda wa, gwe bino tobiraba? Kyogala kungamba nti bino tobiraba? Ffe Bakadama tetuli Bannayuganda. Tukooye, twagala okudda eka. Nezi sente ze mututeekako tetuzisobola. Twagumiraagumira dda obulumi, n'ogamba kontrakiti n'egwako nzira waka, naye ate nammwe mututaddeku ebijinji, temwagala tuyitewo tudda eka, mwagala tukole ki? Tweseemu emiguwa, tutandika okwetugira mu faani z'Abawarabu? Kye mwagala? Nsonga mba otya okusula emunyonyo? Nzakolera 90 omwezi ate nga nazo sikyaziina, kuva tubadde tulabirira famiriezi zaffe. Eno waliyo abaana bamulekwa, waliyo abaana bava mu famiriez enkyavu, waliyo ba single mothers bayina abaana be balabirira nga ye taata nga ye maama,
Gusubira sawa zino waliwo omwana alina obukadde obusatu ku munsawo ye ng'atudde wano nabwo mu kiyumba. Omusuubira ku mbeera ebaddewo eya lockdown emyezi emeka. Mutuyambe. Ku luno omulundi guno muwuliremu ekisa. Muleke okutunyiga ekyenkanidde awo naffe embeera sifa baagireeta. Karantiini, mumwagala kungamba temulina bifo bye mutusobola okututeekamu. Twalaba pulezidenti wano ng'agamba ategeka ebifo by'okuteekamu abaana banaava ebweru. Mubakuumiramu myezi. Yennyonyi mbu mwaleese kati ate nga simwa baakasasudde lwaki temusitula enneno ennyonyi ennene ne mugisimbe masikati abaasasula tiketi ne tuzisasula ne tukomawo eka. Gavumenti yaffe mutuyambe. Bwenna mwe kikwatako sijja bame okuboogera mannya wano kuba n'abamu sibategeera. Mutuyambe ssente za kalantiini tetuziyina. Nze siyina ssente 15,000 ya buli lunaku. Eky'okusula mu mahoteeri si ne mu pulaani yange tekyalimu. Twagumira dde embeera ey'ebuwalabu kati temutweraliikirira. Mu we mufuna we mutussa we mututeeka kasita ffe tutuuse eka. Naye kye mumanya nti embeera mbi. We need your help. Embeera mbi. Tukuye. Abawalabu batwefuulidde. Tebakyayina ssente. Abalala tebakyabasasula babawa buwi mmere na wakusula. Minisita Ochen olimba. Olimba tosobola kungamba nze okusasula woteeri y'emunyonyoze Kadama we Oman. Najja n'ebizibu byange, najja n'ennaku yange. Minister of Health mulimba. Mulimba. Twajja n'ennaku yaffe mutuleke mukuguna omulundi gwokka mutuleke mutwesonyiwe mutuleke. Bete tuyina ssente za biwoteeri byammwe bye mwatadde ku lisiti mufune abalala be mubiwa abava mu America. Bwe muba muweebye ebirisiti byammwe ebya hoteeri zammwe ze mwatadde ku lisiti mutuleke tuli bakoowu mutuleke mwagala n'otugwisa eddalu we Buwalabu mutuleke emitwe yakyankalanye dda. Bw'oba osaseewo okuyamba omuntu muyambe. Lwaki oba omuyamba ate n'omugattako obukwakulizo? Abategeka ebifo bya kalantiini, Minister of Foreign Affairs, simanyi biki, mwenna bikikwatako muveeyo mutuyambe. Ffe tetulina ssente za kalantiini, tetuziyina. Oba munaatuteera tenti z'abajaasi mu kisaawe oba wali mu airbase, ffe tujja kwebaka, twabigumira dda. Olaba osobola okusiba omubiri n'obeera ebuwarabu emyaka ebiri. Ate weeks bbiri sezina nnema ate nga ntuuse n'ewaka. Mututeere tentisi z'abajaasi wali mu airbase oba munoonye ekisaawe ekinene mututeere awo. Tetulina buzibu naye tetulina ssente za kalantiini. Mutusaasire mutuwe levu. Buli muntu alina levu gy'agwamu. Esolisiti zammwe ze mwaleese za hoteeri muziwa bava mu America. Ffe tetuzisobola.